Balugu y'emu ku mmere bajjajjaffe gye baalimanga olw'okwerinda enjala. Kubanga ekirime kino kirina obusobozi okusigala nga kikula sizoni y'enkuba ne bw'ebanga eweddeko. Ate simbwa kumpi teyina sizoni gy'ogamba nti no wano mwezi gwe togisimba. Osobola okugisimba okumalako omwaka gwonna. Egumira embeera y'obudde yonna. Osobola n'okumukuumira mu ttaka nga mulamu okumalira ddala ebbanga ddene okusinga emmere endala yonna. Ebiseera we bibanga bya nkuba tujitereka mu ttaka ng'etuuse kasita ebanga eyengedde ng'etuuse tujiterekayo ne tukozesa emmere ng'eya lumonde ne muwogo nga yo eri mu ttaka. Kati mu mwezi ng'ogwa January tuba tusobola okusimayo emmere yaffe eno kubanga bibeera biseera bya kasana nga tetusobola kusima lumonde. Tusima emmere yaffe eno ne tuba nga tutandika mu myezi egyo okugirya bulungi nga tekoseddwa oba tevunze. Ne bw'ebeera mu ttaka ebeeramu. Bw'osalawo n'oga nti ngisimeyo ogisima n'ogikolera akatandaalo n'ogiteekako ng'ogigyeyo yonna n'emitunsi gyako n'ogiwanika okwo era ebeerawo emala emyezi ena ng'eri katandaalo kwe mba ngiterese. Kye siyinza kusima lumonde ne muleeta ne mukola ki ne muteekaawo. Na kubanga ye lumonde tasobola kumala na nnaku ziwera ssatu nga nkyamulyako aba avunze era bw'aba mutaka era aba awumbi nga yenna avulire. Balugu ono bajjajjaffe Balugu baamusimbanga okuliraana emiti gye baatalizanga mu nnimiro zaabwe. Ekirime kisobola okulandira ku miti egyo. Olw'okuba emiti gyabanga mikulu ate nga miwanvu, ekirime kyatwalanga ebbanga eriwerako okulanda okutuuka waggulu gye kifunira akasana akeetaagisa ennyo emmere okutandika okuteekako n'okukula. Eyo nno y'emu ku nsonga lwaki Balugu yatwalanga ebbanga ddene ddala okukula okutuuka okuliibwa. Enkola enkayire ey'abadada baife yalinga ekaluubirizibwa ino ekira okukula kimala emyaka ebiri. Memale kyatuuka okuliibwa. Ku mulembe ogwo ebbanga emmere eryemala okukula teyabanga nsonga nnyo kubanga buli maka gaabanga n'emmere ey'ebika eby'enjawulo egamala. Naye ku mulembe guno ebyobulimi kwe bikolebwanga bizinensi. Buli mulimi aluubirira kuganyulwa mu bulimi ng'asimba ebintu ebikula amangu ate nga bya ttunzi. Anti kati abantu abeetaaga emmere y'omu butale beeyongedde nnyo obungi. Mu ngeri bw'etyo ey'akatale ak'obuliwo abalimi basobola okufuna ssente okuva mu mulimu gwabwe ne zibayamba okwekulaakulanya. Ekizibu ekirala ekyali ku nsimba y'Abalugu ey'obujjajja kye ky'obutaba na nkola eziyiza ndwadde na biwuka ebirumbagana ekirime ky'Abalugu. Obuzibu obwali ku Balugu owedda waffe omukadde nga bw'omusimba tamera bulungi olw'ensonga yalingamu ebiwuka. Ebiwuka ebyo bimulya okuva wansi ne biyingira muli mu mmere ne bitandika okumwonoona. Kati mu kumera wano amera nga si wa mulembe n'agenda n'atandika okwengerera ebikoola kati nga n'okutuuka okusima emmere nga si ya mulembe. Ebizibu bino byonna abakugu b'ebyobulimi babinogedde eddagala. Bakoze okunoonyereza ne bavumbula ebika by'Abalugu ebibala ennyo ate nga tebirumbibwa nnyo bulwadde. Ate era bazudde n'enkola gy'osobola okulima mu Balugu wo n'ofuna amakungula amangi. If you wanted to plant your yam as a farmer and maximize yields, one of the five things is that you have to get a variety which is resistant to pests and diseases. After getting a variety, omulimi ayagala okuganyulwa mu kulima Balugu ateekwa kusimba nsigo nnungi ez'ekika ky'Abalugu abala obulungi ate n'azirabirira mu ngeri ekakasiddwa abakugu. Okufumba ku Balugu nga tonnamusimba kirungi nnyo kubanga kiziyiza ebiwuka ebyandimulumbye ne bimulemesa okubala. Okufumba oba okubugumya ku Balugu mu ngeri ey'ekikugu nga weeyambisa ttanka eno enteeketeeke n'olyoka osimba, abakugu baazuula nti kikola bulungi
okusobola okufuna amakungula amangi. Tanka eri tusomberamu amazzi, kati waliwo silinda gaasi gye tukozesa okufumba amazzi ago ne gatuuka ku temperature oba ebbugumu wakati wa 5-4. Bwetuuka ku boiling point y'ana ne mugipimamu bulungi ne thermometer nga kituufu ana gaweze, musitula obusero buno ne mubuteekamu. Bwe muteekamu obusero obwo ne mupima nga mutayimiza essaawa eddakiika, mufumba kubeera kwa ddakiika 2 ng'okozesa temperature y'4-5. Abakagezi munyu baagezesa nti buli lw'onnyika endaggu ezo mu ddakiika ezo ezayogerwako akawuka oba omaze okukatta. Ekitufumbye endaggu kugoba biwuka. Balugu bw'aggyibwa mu mazzi, olwo ne bamuteekateeka okumusimba. Oteekwa okubeera ng'olina evvu n'akaso bye bimu ku bikuyamba okubeera nga ogenda kutandika okusalaasala ensigo. Mu kusala ensigo, oteekwa okupima olugalo luno olunwe. Opima olunwe olwo n'oluteeka ku balugu bw'oti n'otandika okusala, n'otunuulira sayizi. Bwe banga sayizi nnene, okiddamu mu makkati. Bwe banga sayizi ntono, tokiddamu. Oluvannyuma ennyo n'obisiiga byonna evvu bulungi ne birindirira okutwala mu nnassale. N'ekirala lwaki tusiigako evvu, nti evvu likola ng'eddagala eritakkiriza ndaggu ezo okwongera kufuna buwuka bulala. Endaggu eyo bw'ogisalamu erina amasanda. Buli lw'oleeta amasanda ago n'osiigako evvu, evvu lyekwata kuli n'abanga ggaamu, ekitegeeza terikkiririza ddala ndaggu eyo okwongera kufuna buwuka bulala na kufuna kiwundu kugenda nga kisajjuka. Era eyo y'enkola gye tuyitamu okulongoosa ensigo zaffe okubeera ennamu obulungi nga n'ebiwuka tubisse. Osooka walekaku evvu lyamala okambaku katono, erimala okambaku wafuna obukuta obw'emwani oba oyinza ofuna obukuta obw'emiti oba obw'okubaada. Wafuna ekintu oba ekibaawo, wakola ekibaawo ekibokisi nga ekibitamu empewo, watandika okutaamu obukuta obwo wansi leyesooka, wapanga obunanka ebiro ebyo. Bw'oba omaze okupanga ebiro ebyo, leyesooka waleeta amaadi wasansaaku, wayiwako obukuta obundi. Ku bukuta obwo era wajja ng'opanga leyazi dityo paka ekinanka ekiwa ekikoma ki ekikoma obuwanvu. Bw'oba omaze okupanga bulungi, omala wasitula ekintu ekyo wajja wakita abantu agawolu agazira musana. Oyinza okukita oba olina nasare nga kazimbe bulungi, wataamu nasale yeeyo. Bw'oba nga osaze enkolo yeene emala omwezi mulala yafulumya emitenga. Bw'oba nga kira kyene ekyawansi kyetulya kimala emyezi 2 nemala kyatandika okufulumya ki kufulumya emitenga. Mwami Kasola agamba kiseera w'olindira ensigo zo zimere, w'oteekerateekera ennimiro mw'onaasimba balugu. Nga tuteekateeka, tutema ebikata ebya bulijjo ebyetoolovu nga kwe tubyala lumonde, naye ettaka ne tulitabulamu nakavundira. Ono nina kavundira waife, ye tuta mu birime byaife bisituke. Nakavundira waife obutafuumuuka ng'akasana kakoze ekikaaseeku, wamusandikira bulungi n'ettaka lyaife ery'okungulu erirugavu